الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبذ الله سبحانه وتعالى yabukeseza olwaleero nga ndi omu ku bantu abalina okubaako mu kifo kino ekyekitiibwa, era nemwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubanga ansikanyiza ebyenyi bino ebitemagana n'ekitangala ky'obukkiriza. Fabarakallahu fikum wa jazakum Allahu khaira. nga bwe tumwegayirira Allah subhanahu wa ta'ala okubanga atusobozesa okubanga tusisinkana ne mu firdausi al-a'la mu lunaku lwetagenda tugasa maali yadde zadde okujjako yalijja mu maaso ga Allah n'omutima nga mulamu. Omusomo gwaffe gwe tugenda okwejjukanyako gujja kuba kukwatagana ku ahamiyat as-salah wa shurutiha, obukulu bw'ekigambo sala, obukulu bw'essala mu busiraamu n'obukwakulizo bw'essala mu busiraamu. naye olwakadde tuyinza obutabimalayo byonna, naye tujja kwogerako ekyo Allah kyanaaba tusobosezza biidhini subhanahu wa ta'ala. baganda bange balungi abakuŋŋaanidde mu masijidi eno ekitiibwa, ekigambo sala mu bulamu bw'omusiraamu kigambo kikulu nnyo nnyo nnyo, era bwe tutunuulira ekifo ky'essola mu busiraamu tujja kwesanga nga essola eyina ekifo kinene nnyo mu busiraamu. ye ibaada yokka gy'ojja okusanga ng'ekuŋŋaanyiza empagi z'obusiraamu zonna. essola y'empagi ey'obusiraamu ekuŋŋaanyiza empagi z'obusiraamu zonna. ng'era bw'ojja okkiraba nti omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yakulaga ti bw'oba omenyeewo essola kiba kitegeeza obusiraamu bwonna obuyiye ku ttaka. tosobola tugamba nti oli musiraamu okkiriza Allah tabaraka wa ta'ala ng'empagi y'obusiraamu wagisuula ekwatagana n'essola. essola nga mwe mbagambye nti y'empagi yokka mu mpagi z'obusiraamu kumpi ekuŋŋaanyiza empagi z'obusiraamu zonna Allah yazissa mu yo. bw'oyagala okkimanya empagi z'obusiraamu ziri ttaano, si bwe guli? esooka bagiyita shahada, y'empagi y'obusiraamu esookera ddala mu mpagi z'obusiraamu. mweri mu sola teriimu. tosobola kusaala sola neetuuka nga tosiseeyo mpagi eyo eya shahada. mu sola buli lw'otuula ku tahiyat oddiŋŋana ekigambo ekigamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah, noddamu nozza obujja shahada yo ng'oli mu sola okkakasa Allah subhanahu wa ta'ala nti nkyali ku mulamwa ogw'okubanga nkakasa nti teriyo asinzibwa mu butuufu okuggyako gwe Allah. wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, noddamu n'okakasa nti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaka wa Allah ate muddu wa Allah. empagi ey'okubiri mu mpagi z'obusiraamu eba sola, yenyini gy'ogenda okusaala tuyinza ogibuuka. empagi ey'okusatu mu mpagi z'obusiraamu esangibwa mu sola, azaka,
zaka kitegeeza ki? Kitegeeza kuba nti owaddeyo mu busiraamu nga n'ebimu ku bye tuwaayo mu busiraamu ebikola ssente biba biseera. Bw'oleka ekiseera n'ova ku dduuka lyo, obadde ogenda kufuna ssente, obadde ogenda kusuubula, ne weerekereza esswala, kumpi oba owaddeyo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga ekikola ssente biba biseera. Weerekereza ebiseera n'oba ng'ojja okuyimirizaawo omulimu guno ogw'esswala. Y'ensonga ojja kusanga nti n'okuwaayo munda mu sswala mwekuli. Empagi ey'okuna mu mpagi z'obusiraamu eba sawumu, kuba kusiiba. Omuntu buli lw'oyingira mu sswala n'oleeta takbiira nti Allahu akbar, oba tokyakkirizibwa kulya, oba tokyakkirizibwa kunywa, n'ebintu Allah subhanahu wa ta'ala byaziiza ku musiibi byonna babikuziizaako gwali mu sswala. Esswala hijja mweri teriimu, era nayo jajjisanga nga erimu mweri. Mu ngeri ki? Titeriyo muntu yenna asobola kusaala sswala n'etuuka nga toyina kakwate na ku nnyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Era buli lw'oba ogenda okusaala esswala osooka kunoonya qibla, kaaba eriwa. Era bw'omala okumanya nti kaaba eri wano n'osaala ng'otunudde muli, wallahi by'osaala Allah tagenda bikkiriza. Y'ensonga lwaki tugamba nti esswala yonna Allah yagikuŋŋaanyirizaamu empagi z'ettaano. Buli lw'ogayaalirira esswala, empagi z'obusiraamu zonna oba oziyiye ku ttaka. Nabwe kityo kigambo sswala kikulu nnyo mu busiraamu, kigambo kinene nnyo mu busiraamu. Era omuntu azannyira ku sswala, agayaalirira esswala, wallahi ali mu khasaara, ali mu kuzikirira, ali mu kufaafaaganya mu bulamu bwe. Njagala tunokoleyo ebimu ku biraga obukulu bw'esswala mu busiraamu n'ekifo ky'esswala mu busiraamu, nga tujja kuba nga tuyita mu mbeera ey'obufunze insha Allah. Ekisooka kya byonna, akhi muslim, as-sala imaadu ddiin alladhi la yaqumu illa bih, y'empagi y'eddiini eno y'obusiraamu. Ng'obusiraamu tebusobola kuyimirirawo okuggyako nga buyimiridde ku mpagi yaki? Ya ssala. Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, hadithi mpanvu naye sahaba yitwa Muadh ibn Jabal rahimahullah wa radiyallahu anhu, yamugamba nti ya Rasulallah, owange gombaka wa Allah, baako emirimu gy'onyiza okumbuulira, akhbirini bi'amal, mbuulirako omulimu nga bwe mba ngukoze gunyingiza ejjana. Akhbirini bi'amalin yudkhilni aljanna wa yubaiduni ani nnar, nga gunneesambya omuliro. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yamugamba ekigambo nti laqad sa'alta an azim, wallahi obuuza ekibuuzo kikulu, ekibuuzo ky'obuuziza kinene nnyo. N'amugamba ebigambo bino, bw'oba oyagala kuyingira jjana, toola shahada, saala ssala, owe zaka, najja nga amutegeeza ebintu by'obusiraamu byonna, empagi z'obusiraamu. Bwe yamala n'amugamba akhbirni, byamugamba sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka, wandyagadde nkunnyonnyole, rasul amur, ekifuga ebintu byonna, omutwe omukulu mu busiraamu, wa amude, n'empagi y'obusiraamu esinga okuba ennene mu busiraamu, wa dharwata saname, n'ebbango ly'obusiraamu. Qala bala ya Rasulallah, qal rasul islam, rasul al-islam, rasul amur, yamugamba nti al-islam, ekifuga byonna buba buki? Busiraamu. Wa amudihi as-salah, yamugamba empagi y'eddiini eno swala. Empagi
kiba ki swala. Namugamba sallallahu alaihi wasallam tiwadharwatu sanamih aljihadu fi sabilillah, eba ebbango ly'ensonga zino zonna kubanga olwanirira ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan idha saqata al-amud, empaji buli lwemenyebwawo kiba kitegeeza nti ebizimbibwa byonna biba bimenyese. Kukimu kukikulaga obukulu bw'essala nti yempaji y'obusiraamu, mpaji ya ddiini. Ekyokubiri, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama, nga tonnannyonnyola Allah bingi, tonnayogera bigambo biyitirivu nnyo, kyagenda okusooka okukutunulako oba kyagenda okusooka okutunula ku bintu byonna byogenda okujja nabyo, agenda kusooka kutunulira kya swala. Omulimu gwogenda okusooka okubalibwa gwatudde wano, mulimu gwenda kuba gwa swala. Kyobola Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an yagamba nti man jaa bil hasanati, yagamba nti man jaa bil hasana, teyagamba nti omuntu akola ekirungi, wabula omuntu alijja mu maaso gange n'akalungi konna, omuntu alijja mu maaso ga Allah nga azze n'esswala ye. Esswala ogenda kujja nayo mu maaso ga Allah, ne mu byagenda okusooka okutunula mu mirimu gyo gyonna, nga tannatunuulira hijja, tannatunuulira kisiibo, tannatunuulira zaka, tannatunuulira ki kyagenda okusooka okutunulako Allah, egenda kuba ki? Yagamba Nabi Muhammad mu hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu ta'ala an, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamah as-salah, omulimu gwagenda okusooka okubuuzibwa oba okubalibwa omuddu mu mirimu gye gyonna egenda kuba ki? Naga nti fa in saluhat, esswalayo bweriyita mu kasengejja, saluha sairu amali, emirimu gye egisigadde gyonna gijja kuyita mu kasengejja. Wa in fasadat, esswala bwerigaana okuyita mu kasengejja, fasada sairu amali, gyonna agenda gigoba Allah. Ekyo tekikumala kulaga bukulu bwa ibada ya swala. Mu hadithi endala Nabbi sallallahu alaihi wasallam naga nti awwalu ma yusalu anhu yawma al-qiyamah, omulimu gwogenda okusooka okubuuzibwa ku lunaku lw'enkomerero, yundaru fi salate, bagenda kusooka kutunula muki? Mu swalayo. Fa in saluhat, bwerirongoka, faqad aflaha, wallahi oliba weesiimye, oliba owangudde. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira, esswala bwerisangibwa nga nfu, ojja kuba ofaafaganiddwa, ojja kuba ozikiridde. Ekyokusatu, hadithi nyingi ku nsonga y'esswala nti Allah gwe mulimu gwagenda okusooka okubuuza. Mu hadithi eddako ya Tamimu Dari, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamah salatu, kibagenda okusooka okubala ejja kuba ki? Swalayo. Fa in kanat atammaha, bwerisangibwa nga esswala yajjuzibwa bulungi nnyo, kutibat lahu tamma, esswala egenda kuwandikibwa nga ejjudde. Wa in lam yakun, bwerisangibwa nga tejjudde, wa in lam yakun atammaha, bwoliba tewagijjuza, qala Allahu azza wa jal, Allah agenda gamba subhanahu wa ta'ala, unzuru, amalaika musooke mutunule muddu wange oyo, hal tajiduna li abdi min tatawwu', ayinayo swala za sunna ziyasaalanga qabliya ba'diya weziri, fatukmiluna biha faridatah, essunna zino zijjuze ki? Zijjuze farada ye weziri. Bw'olisangibwa nga n'essunna tezaaliwo, wallahi kizibu. Kibona nti wakubi mala okusaala farada, goberezaako ki? Bw'oba tonnasaala farada, sooka osaale sunna.
essunna eno eyamba kinene nnyo ku fariida yo. Essala gy'osadde oluvannyuma lwa fariida ey'etteeka eyamba kinene nnyo ku ssalayo. Si kwejalabya, wabula byonna bigenda kuba bikuyamba okuzitoya omulimu gyo gino gy'okola gigenda okuyamba yawma alqiyama. Oluvannyuma batunuulira ezaka, batunuulira okusiiba, batunuulira hijja, batunuulira emirimu. Naye ng'ekigenda okusookerwako ejja kuba ki? Ekyokusatu, essala akhiru ma yufqadu min addiin. Gwe mulimu ogenda okusemberayo ddala abaana Adamu gwe bagenda okusuulawo bagute. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali ategeeza basahaba n'abagamba nti latunqadanna urwa al-islaami urwatan urwa. Kigenda kutuuka ekiseera abantu batandike okubanga bamenya obusiraamu oba bakutula obusiraamu muguwa ku muguwa oba mulimu ku mulimu. Bwe bamala okumenya ekisooka nga baddako bakwata ekyokubiri. N'agamba sallallahu alaihi wasallam fa awwaluhunna naqda. Abasiraamu kye bagenda okusooka okuviirako ddala kwe okulamuza obusiraamu. Ekigenda okusemberayo ddala mu mirimu gye bagenda okuta wa akhiruhunna salah. Kye bagenda okusembayo okuta egenda kuba salah. Yagamba sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yurfa min an-nas al-amana. Ekintu ekigenda okusooka okuggyibwa mu bantu bakiyita al-amana. Amana kozze kyeki? Ng'osobola okutambula ekyalo kyonna n'otafunako amin nga tekuli mwesigwa. N'agamba sallallahu alaihi wasallam nti wa akhiru ma yabqa as-salah. Ekijja okusembayo mu basiraamu ejja kuba ki? Salah. Naye n'agamba nti rubba musallin la khayra fihi. Obaolyawo kirituuka ekiseera nga wallahi olaba omusaaze naye nga taliimu kalungi yadde. Rubba musalli la khayra fihi. Ya subhanallah, wallahi nga taliimu kalungi. Just kutuukiriza bikolwa mbu asaala naye ng'essala asala teriiwo. Baganda bange abalungi abatudde wano olwaleero, essala yo okubalibwa nti osadde essala tugibala luvannyuma lwa swala. Okubalibwa nti osadde tukubala ddi? Luvannyuma lwaki? Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani teyatugambako nti musaale essala. Nedda. Aya zonna z'osanga mu Qur'ani zigamba wa aqimu ssala. Mukole ki? Muyimirizeewo essala. Kiina enjawulo wakati w'ekigambo musaale essala, muyimirizeewo essala. Okuyimirirawo kw'essala kitegeeza oyina bingi by'otunuulidde. Omuntu agenda okusaala osooka kufuna wudu, n'otunuulira engoye z'ogenda okusaaliramu, otunuulidde ekifo mw'ogenda okusaalira, otunuulidde biki. Ebyo na byonna biyingira mu kigambo iqamati ssala, kuyimirizaawo ki? N'oluvannyuma lw'essala okukakasa nti ogiyimirizaawo, Allah akugamba nti inna ssalata tanha anil fahshai wal munkar. Omuntu asadde eyayimirizaawo essala, wallahi essala ekugaana obubbi, ekugaana okwenda, ekugaana okulyaza amaanya, ekugaana. Kati bw'olabanga ebyo byonna ova ku ssala, omaze okusaala essala naye ng'okyalimu emize egyo, oba tonnasaala, oba tonnategeera essala ki kyeragira na bukulu bwa ssala. Yoyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam gwaga nti rubba musalli la khayra fihi. Wallahi yinza okulaba omuntu ng'ayimirira musaaze naye nga wallahi taliimu kalungi yadde, taliimu kalungi. Yagamba sallallahu alaihi wasallam nti ekintu ekigenda okusooka okuggyibwa mu bantu al amana
wa akhiruhu as-salah. Ekigema agenda okusembya kijja kuba ki? Ensonga eyokusatu eyokuna mu nsonga ezikulaga ekifo ky'essala mu busiraamu, akhiru wasiya awsa biha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ummatahu. Wallahi kyekigambo ky'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ekyasembayo ku lulimi lwe ng'akiramira abasiraamu. Mu bigambo byasembyayo okwogera nga Allah tannamujjulula ali ku ssaawa yesembayo, ekigambo kyeyasembyayo sallallahu alayhi wa sallam kikwatagana na swala. Mu hadithi ya Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha yagamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mukyalo n'atunyumiza ti kana min akhiri wasiyati rasulillah, kubimu ku bigambo mbaka byasembayo tulamira as-salah as-salah wama malakat aymanukum. Basiramu salah, basiramu salah wama malakat aymanukum, na buli kyonna kye mufuga mu mikono gyammwe egya ddyo, mube beesimbu, mube bantu ab'obuvunaanyizibwa, temugayaalirira obuvunaanyizibwa bwammwe. N'ekigambo kye yassaako essira sallallahu alaihi wasallam, basiraamu salah. Ebirala ne bwe bigaananga ne swala tegaana, ebirala ne bwe biba bikoze eki bigaanye naye swala tegaananga mu bulamu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'abanga yaddira ekigambo ekisembayo mu bulamu bwe nti swala, eyo omusiraamu yandibadde agigayaalirira na olwokubanga esswala fe olwali tetukyagitwalanga kinini mu bulamu bwaffe. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omukyala Aisha atunyumiza atugamba nti kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuhaddithuna wa nuhaddithu, twatuulanga n'omubaka n'atunyumiza naffe tumunyumiza waka, n'atusesa naffe ntukola ki? Ne tumusesa. Wa idha sami'a nida, bwe yawuliranga ekigambo nti Allahu akbar Allahu akbar, qama kaannahu la ya'rifuna, wallahi nga asituka nga alinga atatumanyi. Awulidde ki? Awulidde ki? Allahu akbar. Singa twali tumanye ekigambo eky'abasiraamu kitegeeza ki? Teri musiraamu yandisigadde nga atudde oluvannyuma lw'okuwulira ekigambo kiga nti Allahu akbar, Allah yasinga. Tekitegeeza nti Allah munene, wabula yakola ki? Allahu akbar, Allahu akbar. Omwazinyi bwagamba ekigambo ekyo ng'oli musiraamu, wallahi kyonna kyoba oliko osituka busitusi n'ogamba nti kaŋŋende, bankowodde, bampisa awali akbar asinga obunene. Naye lisaanul hal, olulimi lwaffe lutugamba gw'osigala w'osigadde bw'oba ovuga takisi n'ogamba nti at-taxi akbar. Bw'oba oli mu dduuka omwazinya ga nti Allahu akbar n'ogamba nti adduuka akbar, edduuka ddene. Bw'oba ofumba mmere n'ogamba emmere yesinga obunene. Bw'oba okola ki kyonna, okusigalawo kwo kw'osigaddewo kiraga nti ekyo ekinene okusinga gwe bakuyikowoledde. Allahu akbar, Allahu akbar. Omubaka bagamba nti yasitukanga waatudde nga wallahi alinga atatumanyi, alinga gwe tutabadde naye mu mboozi. Olwaleero bwe tutwala esswala naffe, bwe tutwala esswala olwaleero naffe, oba esswala tugitunuulira ng'ekintu ekirina okusembayo. Tulina n'enjogera ezimu baga nti as-salatu waqtuha muwassa, ekiseera ky'esswala kigazi. Allah yatugondeza esswala ki? Kiseera kyayo ki? Dhuhuri yatandika ssaawa mmeka? 7, si bwe guli? Nga bwe njogera bwe kitujogera. Neggwako ssaawa mmeka? Eggwako ssaawa mmeka? 9. Okuyingira kwa asiri kuggwako kwaki? Kwa dhuhuri, si bwe kiri? Nogamba ebiseera biri awo biwanvu nnyo, nja kusaala obudde bwonna. Wallahi oba totegedde kyakutonza, oba mulyaza amaanya nnyo.
weebuuze mu lunaku lwonna mu lunaku mwonna lulimu essaawa mmeka wangi 20 mmeka 24 kale katutwala 24 mu ssaawa 24 essola tuzisalira eddakiika mmeka zonna 5 omusaaza alwawo ennyo essola yetwala eddakiika mmeka 7:10 siwe guli 7:10 kale tutwale 15 emirundi 5 ziba sawa meka wangi eddakiika 7:5 nene 7:5 zoyina okuwa omutonzi ozimulyaza amaanyi ekitone oyo na alwawo yasaale 15 tasangika era bw'aba imaamu ku muzikiti watarakuka kaima basobola ogikulekera eswala yo imaamu alwawo oyo dakika 15 tusaala biki dakika 5 zitumala eswala era osobola okusanga omusiraamu naga nti yaakhe nindaamu eddakiika ezi mala okuwubayo neswala nzija tugende dakika meka mpayi dakika 2 mpuubeyo neswala nzija owa nakubira essimu nogaa nedda mpayi dakika 2 nsaala wano nzija eddakiika ezi wallahi neddakiika zetulina okuwa Allah nazo tuziryaza amaanyi tweryaza amaanya Allah watomulyaza amaanyiza wabula gwe eryaza amaanya eni swala teyamba Allah teyina weemuyambira yadde wabula emigaso gyayo gisinga obungi gyonna gidda wallahi emigaso gidda gyoli kyobalaba nti Allah subhanahu wa ta'ala yawaana abantu abasaala ekyokutaano Allah yawaana baki abasaaze omuntu ng'oli musaaze Allah yakuwaana abayimirizaawo essala ne bagiragira n'abantu omu mayumba gaabwe basaale abantu abo Allah yabawaana Allah naga nti wadhkuru fi lkitaabi Ismaila innahu kaana sadiqa alwa'di wa kaana rasulan nabiyya Allah agamba subhanahu wa ta'ala agamba nabi Muhammad wadhkuru fi lkitaabi jjukira ebiri mu kitabo kya Ismail musajja oyo yali wa mazima innahu kaana sadiqa alwa'di yali musajja ow'amazima mu ndagaano ze ani amwogerako ebyo ayogera ku Ismail wa kaana rasulan nabiyya yali mubaka ate nga nabbi mu bikolwa bye wa kaana ya'muru ahlahu bis-salaati yali muntu akubiriza abantu b'omu maka ge okukola ki nga tayagala waka muntu atasaala swala وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضية والله يمد الله قانتي وفت ومسيمة الله يقول لك لواكي الله يمسيمة لواكي الله يمسيمة والله كسال الصلاة نكجيرا جربان تمكاجي الله نابنغا يمسيمة سبحانه وتعالى نفي الله يتسيمة buli lwoyimirizaawo essala Allah akusiima buli lwosaala essala Allah akusiima twali tukifunye makulu mu mitima gyaffe nti buli tusaala Allah atusiima ensonga y'omukaaga butatwala budde Allah yavumirira nnyo abantu abagayaalirira essala yavumirira nnyo abantu abagayaalirira ki abagisuulawo n'abagigayaalirira abagayaavu twala Allah agamba mu suratu Maryam yemu eyo fakhalafa min ba'dihim khalfun aga nti oluvannyuma baasikirwa abasika babi abasika naye nga baki bakola ki Allah adaa'u ssalah bakwata essala ne bagikanyuga eri kasasiro adaa'u ssalah
wattabau shahwat ne babanga bagoberera ki ewagazi mutima gw'oyagala nnyo okwebaka ne bakuzuukusa ku subuhi n'olemera mu buliri nja kusaala ne Allah alaba nakooye nnyo la hawla wala quwwata illa billah Allah gw'onyumiza nga bwe wakooye nnyo wallahi sigala mu buliri nga weebase naye kikutuukangako fala talumanna illa nafsak tobangako gw'onenya okuggyako omwoyo gwo wallah mu hadithi empanvu nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali anyumiza basahaba mpanvu yakyaliwa bamalayika babiri nabuga nti gwe Muhammad jangu tugende mutulo ate ebirooto by'abannabbi babubaka naga jangu tugende tukulage biki baana Adamu bye bafuna mu ntaana jangu nabbi aga nti fantalaqna ne tutambula sigenda jimalayo yonna naga nti hatta okutuusa le twatuuka ala rajulin waliwo yali ebase faidha akharun qaimun bisakhara waliwo amuyimiridde emitwetwe akhidhun bisakhara asitudde oguyinja ogunene mu bbanga nga buli lwagusitula mu bbanga aguta ne gukuba omutwe gwo neyebase gwonna omutwe ne gubetentuka nabbi yagaa subhanallah Jibril ono yakolanga ki nagago jangu tugende ne bamwongere ne bamulaga abantu abawerako naye ku nkomerero ya byonna bamugamba nti ojjukira gwe twasanze nga wakuba oguyinja naga nti mujjukira bulungi era nababuuzizza yali akola ki naga nti hadha kana yanamu ani salati almaktuba oyo golabye bakuba oguyinja yali yeebaka ku ssala ez'etteeka sola kize twebakirako ez'etteeka basiraamu wangi yali yeebaka mu biseera eby'essola ez'etteeka naawulira omwazinyi ng'akoowoola assalatu khairun min annawm gwe n'omuganda nedda annawmu khairun min assalah annawmu khairun otulo tusinga ki nakooye nnyo nze ndeka neebake wallahi weebake weseeko ebulangiti gye weetaddeko bajja kussaako oguyinja ebyogerwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam akulaga nti buli lwoga yalirira esswala wallahi tab ate nno yayogerwako yali asaala yali akola ki naye nga tasaalira mu budde kati tombuuza atasaala ye agenda kufaanana atya oyo tobuuza bw'abanga asaala bwe batyo bagenda omumukola ng'obuzibu yali alina gayalirira ki kati olwo yali tasaalira ddala weebuuze eyali ebivaako nga ye tayagala kusaala la hawla wala quwwata illa billah kibala Allah subhanahu wa ta'ala ganti fawailun lil musallin okubonaabona kuli eri abaki yabayita basaazi basaala kitegerekeka naye obuzibu bwabwe ki alladhina hum an salatihim sahun basaalanga esswala naye nga balagajjavu basaalanga esswala nga tebazisaalira mu budde ne batuuka okuyita okusaala esswala zukosaala essubuhi ya musiraamu noganza ensekereramu abatamanyi ddiini omubaka yagamba sallallahu alayhi wasallam rufia alqalam an thalathi ekkalaamu yasitula ku bantu bameka ani naimi hatta yastayqidh nabbi omuntu gwe yasookerako omuntu eyeebase naakola ki omuntu eyeebase Allah tamuvunaana okutuusa lwakola ki kati gwe musiraamu lwaki ontawanyanga ndi mutulo twange ya miskini gwatusomera hadithi weebase gwatuuka otutusomera hadithi oba weebase okutusomera hadithi eyo sheitaani bajja nebatawaanya nekulemesa okugenda okusaala subuhi
n'ogaana okusaala esswala eyo nga wallahi yeggulawo baraka y'olunaku. Ekyo mukimanyi bulungi. Yesswala ekuggulirawo olunaku ne lufuuka lwa baraka lwa mukisa. Kati gwe oba tosadde kikyosuubira. Omubaka Muhammadi nedda tubadde ku aya Allah ganti fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah basuulawo esswala wattaba'u shahawat ne bagoberera ki Allah ganti fasawfa yalqawna ghayya tubakakasa mugenda kusisinkana kye bayita ghayya kibalindiridde abatasaala ghayya akoze eki abalindiridde ghayya kifo mu bifo by'omuliro kifo mu bifo by'omuliro nga guno gwo gulindiridde batasaala oba abasaala nga tebasaalira mu budde. Allah yatugamba mu Qur'an mu suratu Nisa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Abananfusi bakwenya kwenya Allah. Bakwenya kwenyani? Kyokanga Allah naye abakwenya kwenya. Mukwenya kwenya Allah naye akola ki? Wa idha qamu ila as-salah bubala bagenda okusala esswala qamu kusala. Ayimirya mu swala nga mugayavu. Tafaayo. Yoyo gosobola okubuuza musiraamu olwaleero. Senga mbuuza ekibuuzo ng'oyogera mazima. Ku salaati subuhi oluvannyuma lwa al-Fatiha akulako esooka osomye ssuula ki? Nga n'ebiwasomye tobijjukira. Oba nasomye biki Mungu yamanyi kasa yabiwandiise dda. Kasa yabiwandiise dda. Ebibuuzo tebyabadde mu swala. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti esswala y'omuddu ewandiikibwa ebbanga ly'omalanga ebirowoozo biri munda mu swala bwe bidduka nga ne bamalayika basitula ekkala. Mukitegedde? Oluyingira mu swala ne takbira Allahu akbar ebirowoozo byange nkyali mu swala kasa ntandika okujjukira la hawla wala nakoze n'omusiraamu endagaano kati kansaale supiidi bwe nnamala okusala oba nnenye booda oba ntambuzeho bigere ne kamala okusala mukubira essimu eyo emboozi yonna oginyumya nga bali basitudde eddekala mbalinda lwonaakomawo. Kati oyinza okufundikira ng'esswala gy'osadde bakuwandiiseeko takbiira eyingira mu swala naye byonna by'osadde awo nga obwedda batunulya ali mu katemba oba obwedda ali ku ki? Kitegerekeka? Bawandiika ng'ebirowoozo biri mu ki? Bwe bidduka ne bakola ki? Ekalaamu neesitulwa paka lwonadda subhanallah ndi mu swala ne balyoka batonyeza akomyewo. Bameka mufa abasaala esswala ne tugimalako nga tuli mu swala. Kiwa nabbi abaga musaale sunna, musaale qabliya, musaale baadiya ziyamba okuzibikira ebituli ebyo. Sunna ze ziyamba okuzibikira ki? Wa illa tuli bagayavu nnyo mu swala. Kati Allah akugamba nti bwe gojja okusanga ng'ayimiridde mu swala wa idha qaamu ila as-salati qaamu kutuukiriza mukolo. Era yogojja okusanga oluvannyuma lw'esswala akugambe ekyo kya Allah nakyo kiwedde tukijje mu ddiiro. Kikoze eki? Kyekizibu nakyo kivuddewo. Esswala si kizibu, tekibangako kizibu. Wabula emirembe gyonna n'obutebenkevu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti waju'ilat qurratu aini fi salah. Emirembe gyange n'obutebenkevu Allah yaginteera mu swala. Waju'ilat qurratu aini fi salah. Emirembe n'obutebenkevu Allah yagimuteera mu ki? Fi swala yaffe gye tusaala olwaleero yaki? Esswala gye tusaala olwaleero abasinga obungi okujjako Allah baba asaasidde tuba tutuukiriza mukolo kwejjako bbanja.
era nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagambanga Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Bilal, gendo yazine omuntu afune ku mirembe, gendo yazine omuntu afune ku mirembe. Nabbi be yasabanga agambani Bilal omwazinyewe, arihna biha ya Bilal, yazine omuntu afune ku mirembe. Folwalero tugamba tutya? Tutambulirwa mu basiramu. Olwalero ffe tugamba tutya? Tufuna emirembe mu swala yaffe, tukakasa tufuna emirembe. Ekigambo kye twogera gijjeewo omuntu afune emirembe. Owaayi saala omuntu awumuleko, era bw'osaala n'okoga nti kati mpummudde. Aye nabbi okuwummula kwe kwabanga muki? Kati faruku, njawulo y'amaanyi nnyo wakati waffe n'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allah kugambye nti wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnas. Ekigenderwa kyabwe kukola ki? Kulabibwa abantu. Owaayo olina okugenda okusaala, kubanga bw'otasaala abasiraamu bazibu, tebajja kukuziikirako, tebeetaba mu mikolo gyo. Ekitutwala mu muzikiti kukola ki? Yurauna nnas wala yadhkuruna allaha illa qalila. Esswala zaabwe teboogera ku Allah, tebatendereza Allah okujjako ki? Akatono ennyo. Esswala okumanya nkulu nnyo, lyerimu ku tteeka Allah subhanahu wa ta'ala liyakwasa, oba ogumu ku mulimu Allah gwe yakwasa nabbi Muhammad nga tagumuweeredde mu nsi. Teyagumuweera wano mu nsi, wabula yasituka n'atambula olugendo n'agenda ku Baitul Maqdis, gye yava n'asituka n'agenda min fawqi sab'i samawat, waggulu w'amagulu ameka. Allah n'amulaalikako esswala. Ekyo teyakikola ku zaka, teyakikola ku hijja, teyakikola ku siyam, wabula kyali ku ibadeji. Tekikumala kulaga bukulu bwa swala. Esswala Allah yagitulaalikako esswala 50, 50 ameka nga ge tulina okusaala, naye n'alaba obunafu bwaffe. Obunafu bwaffe mulowooza singa zaali 5, singa tuwangaala tutya basiraamu? Singa zaali 5, singa tuli tutya? Nabbi Musa alayhi salam yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwaayi Allah akulaaliseeko mmeka? Yatuwaddaaga ameka? Nanga obadde kiggwe, ddayo mangu, teriyo agenda zikusaalira yezo, ddayo ogambe Allah akukendeerezeeko. Naddayo nagamba Allah tukendeerezeeko nyingi, naga nkendeezezzaako nzigyeko, najjanga ajjako paka lwe zasigala emmeka? 5. Musa mugazi sigadde mmeka? Nti 5. Genda omugambe azikendeeze, nazo nyingi, tebajja zisaalayo. Musa ayogera okusinziira ku experience gye yalina, kitegerekeka. Bo baali baabawa esswala ezi meka? Naye n'abantu zaabalema. Esswala ezi basaala ku makya na kawungeezi. Namugamba esswala nnyingi ezo ddayo. N'agamba stahiyaitu, wallahi nkwatiddwa ensonyi okudda eri Allah, nakeewuba emirundi mingi. Allah subhanahu wa ta'ala n'akoola n'agamba nti esswala eryo etteeka limaze okuyita, zijja kubanga 5 ewammwe, ewange ziri 50. Tusaala esswala ezi, naye Allah atuwandikako 50. Buli swala gy'osaala erimu esswala 10, buli swala gy'osaala erimu esswala 10. Butuufu Allah subhanahu wa ta'ala yatwagala nnyo fe abantu ba umma ya Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Akadde kalabikanga kakututwalaganya, naye omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ku kigambo ekikwatagana n'esswala teyakisaagirangako. Katasaagira kuki?
n'emirimu gyonna nga tagisaaga, naye eswala kigambo kikulu nnyo baganda bange. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali aggulawo emirimu emirungi egikolebwa abaddu babakkiriza, omulimu gwe yasookerako abakkiriza gwe bakola swala, yagamba Allah qad aflaha almu'minun, besimya baki? Besimya baki? Abakkiriza. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, kyeyasookerako ddala abo abantu nga mu swala yaabwe baba batya Allah, bewombeefu nnyo mu swala yaabwe, yasooka nakya swala. Ate era bwe yali akomekkereza emirimu egyo n'addamu n'akomekkereza na swala, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, era be bantu bojja okusanga ku swala beekuumira ku swala. Tegedde bulungi. Ekiddira ekisembayo, Allah subhanahu wa ta'ala yalagira nabbi Muhammad n'alagira abagoberezi be okubanga balagira abantu baabwe basaale swala. Allah yalagira nabbi Muhammad wamu n'abasiraamu, mulagire abantu mu bakole ki? Bakole ki? Basaale swala, kubanga swala buli lwebulwa awaka 10 ku kinnaakyo rizika ino gootaana. Mwagala temwagala? Mwagala? Mu surati Taha 132 Allah subhanahu wa ta'ala yagaa nti wa'muru ahlaka bis-salati, lagira abantu babakole ki? Basaale. Wa'muru ahlaka bis-salati, lagira abantu bakole ki? Siraamu tuli bumu? Lagira abantu bakole ki? Baani bantu bwe bagamba wano okulagira? Bantu kye bakulagira olagire swala? Bagamba bakyala, mulagire bakyala mubakole ki? N'abaana mwe bakole ki? Wa'muru ahlaka bis-sala, lagira abantu babasaale. Lagira abantu babasaale. Wa'muru ahlaka bis-salati wastabiru alayha. Wastabiru, naye bamugumiikiriza. Obugumiikiriza obutali bwa bulijjo, obutali bwaki? Osobola okulagira omukyala asaale swala leero n'agisaala, dhuhuri n'atasaala, subi agisadde, dhuhuri n'agikubirayo, isha n'asaala, magaribi nga teyagisadde. Mukitegedde? Kati mulina okuba baki? Allah akuwoningirawo nti bamugumiikiriza mu kyokulagira abantu eswala, kubanga eswala ekaluba. Neyagira aliko yennyini akakasa nti ki? Ekaluba. Kitegerekeka? Ati Allah akugambye nti wastabiru alayha, bamugumiikiriza nnyo. La nas'aluka rizqa, ffe tetukusaba gwe tugabirira. Allah takusaba gwe muntu kukola ki? Nahnu narzukuka, fa bagenda okukugabirira. Abamanyi ba tafsiri bakugamba nti olaba aya eno Allah bwe yali agikomekkereza, yagikomekkereza kugamba ku bya riziki. Kitegerekeka? Yagikomekkereza kugamba ku byaki? Ku bya riziki. Kitegeeza ki? Mubaamu akakulaga nti eswala eyina akakwate kanene nnyo ne riziki. Eswala eyina akakwate kanene nnyo neki? Naga nti wal aqibatu littaqwa, enkomerero ennungi eri eryo egenda kuweebwa abantu abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naga nti muru awladakum bis-salah, mulagira abaana bamwe bakole ki? Basaale. Wahum abna 7 sinin, nga balina emyaka emeka? 7. Mubalagire basaale. Wadribuhum alayha wahum abna 10, mukwate ku buggo nga baweze emyaka emeka? Myaka 10.
وفرقوا بينهم في المضاجع مباولين مبسول نبمسولا abawala basule bokka n'abalenzi basule ki bokka aga magezi gatuweebwani nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukulaga manzilatu ssala fil islam ekifo essola kyalina muki mu busiraamu tetukulaze khasaisu fil islam essola ebintu byeyawulidde nabyo mu busiraamu ate era tetukulaze obulungi bw'essola. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebyo bye tuwuliriza asse mu mitima gyaffe essola emitima gyaffe essola okujagala n'okuba nga tugiyimirizaawo mu budde. Barakallahu fi wa jazakumullahu khayran. Abadde obukwakuliza bakadde kongerezaako insha allahu taala. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeweza nyosha kama kabla